Tuvumirira kye bakoze eggulo okusannyalaza oba okugaana celebrations zaffe muno mu Kampala, okukwata Dr. Kizza Besigye, ne bakwata Honorable Allan Ssewanyana, ne bakwata Lord Mayor Lukwago, ne bakwata Honorable Ekanya, ne bakwata Ingrid Turinawe. Kikyamu. Abo abali mu gavumenti bateekwa okutegeera tosobola okugenda ng'okola ebintu ebirinyirira eddembe ly'abantu n'olowooza nti wasobola okubaamu okusanyuka muki mu nsi. Mu nsi bwe muba nga temuliimu obwenkanya, tekusobola okubaamu emirembe. Ekirala kyenjagala nsaba Bannayuganda butaggwamu ssuubi, kubanga enkyukakyuka ejja kubaawo. Tuteekwa okuteeka essira n'amaanyi n'amagezi Katonda ge yatuwa, n'okugenda maaso nga tumusaba Katonda tuwa amagezi okulaba engeri gye tunaayita mu nkyukakyuka ezinaabaawo, naye eggwanga ne lisigala nga liki nga liririmu. Kikulu nnyo, kubanga enkyukakyuka we tulaga sirowooza nti tulabye. I don't think we've seen the worst yet, naye tetusobola okutuulaawo ne tulowooza nti ebintu bijja kwekola byokka. Nedda, tuteekwa okutegeka. This is Kingdom TV.